Kali agenda okubeera ku nnimiro nga naffe tulesa enkumbi abalima tabamanyi tabategeera. I know. Basabo ne banyaka otusanyisa okubalaba ab'oludda olw'omukyala mujja kutuula eno. Ab'oludda lw'omwami mmwe mujja okutuula sayidi zeeno nga omusi w'omukolo guno. Nsaba atakuba ku muzindaalo kulaba bakwenge. Atuzeemu. Okay. Right now, gundi atuzeemu Joa. Mami calls her Joa. Je vois tout ce que je veux dire. Ok, Mkwano. Kakati Joa omanyi njagala ombulire mami olowooza tumusiike tutya. Mami akola ki? Nyinza kuyita muki? Njikubyeko ne njituga. Nga ngambye nga tegedde nga namugamba ki? Okitegeera. Mami tumusiike ki? Eya mami kweri eya Priscilla teriiko. How are you? Webale kera. Ani aliwo gwasobola okutuwa gwe tusobola okwogera nayo Priscilla. Priscilla tabeerawo. Priscilla neighbor. Anti asobola okukamba ne namba teriiko. Namba Priscilla. Abantu abamu tebasuza ako masimu. Netubira form area. Webale. Unazemu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Joanna, tunu kwa mja Joanna, like, atufo shinga fena, esho shijia mtu wala manga. Really? Ila chinafuye Joanna. Nisi tumugame, nifetuli, just to diba genye bo. Tula techiko. Iyo hint, nene mga. Eri ya kodi. Mkazi moveka mwenyega. Eri ya kodi. Ono mwana tulagide, una recordinga. Lawrence Ongeyo tuli mu coordinating ngane mwana mwala atuyambye naberako twabadde ne gundi jonga tali online onjukira omanyi fete twagala nnyo kugwa ku muntu ngategedde aha chovola batu coordinating kubanga ebese ekigambo kya fecha surprise kibaita surprise yes kati tuino kwerekera kali fene Joa kali Joa wona tuzemu alaba beti babanga muri ku police
muliko police aliens chironji saiza matakati wali mtuwala yobote waka Muto. Kati au wenye au olama mwengena Kakati Joanna njagalo kumanya omwafu guno we guli waka guli around kati olabo ova mu runya asema munyo nyanga temanya yo muvuze chikuze cho nkakati njagalo kumanya waka wafana na watia wakala kugena wa muntu mulalate otegera una tudamu bana Joanna nkwaga denga ku all this morning chemeira vida Thank you very much. Bakwano, tuwe tukide da. Banange jo wo manyo kulagirira ku maini kwetuli la kwa mama tumusanze munenga fulumiye muyage yakedege nakulima ojikiranga bitwachi ogedde na yatera ro kubanti bitwasaze wo ntuze ku surprising mami yes tusaze wo oshegera e kakati batuye mwana akachai omwana Maria omwana Maria tulabiri defe joa Maria kwa mudako ya yakudako anga baba akana simayire kalipwetu Anti kalimo egondi bempugwe. Bempugwe tuchiveko. Bemiazi. Miazi. Anti wafefe basanyu. Banange fetu li basanyu fe wa. Tetuko mao no no kuzala wetu. Basanyu. Olomuli basanyu. Bwe muti. Tubele tusimaje. Mpozo okusanyu koko kuzala. Mpozo okusanyu koko kuzala. Naye kuno. Tukuleke. Tokwagadi. Kale no lwensa mwe mkwano gwange tuli mukulindirira mami. Mami ali on the way aja na eche tumanyi na ali emiti yana abajja nayo kireka katumulindi. Kuba it's her day. Mami kwebuza atutegedde tatutegedde. Amanyi waliwo bagenyi. Bagenyi bava kusaidi ya daddy. Yiye. Uya daddy. Bava kusaini ya Joa. Yalidi. Omulala ya. Joa agenze na amukubira mlidia. Agenze na amukubira mwawa inzo kuwa suspicious. Mmeda. Tamukwasaganyiza. Bwa amukubide tayisemu. Tayisemu. Okay. Tayisemu. Bani. Ate bani mama. Kakati mami. Enyabo. Nze bampitaka chapizi. Timu yange no surprising abantu. Enyabo. Bobo shuhulira. Kati lero. Surprise gude kugwe. Egambetia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, happy birthday to you. She's a very good fellow. She's a jolly good fellow. She's a very Bani Mujie. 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 Bani Bani Mama Jo abadde manyi. Mama Jo abadde manyi. Mbadde manyi abaganyi bajja naye nga sibategeera. Ogenze na kulima baby. Baby oyinza okulima. Alimu baby.
je vais sembede. Tu ne peux pas embêter. Eh, nga bonna batuyimbirako. Nyimbirako. Mulaka kiteka mutima. Happy birthday to you. Yimba. Happy birthday to you. When I'm in bed. Happy birthday to your mommy. Joani. Happy birthday to you. Uliakano. Uliakano. How old are you now? How old? Maria Jangu. Maria Jangu. Ay, ay, ay. Maria Jangu. Karen, no. Bambi, Maria Kabye. Maria Kabye. Aliwa. Bambi. Maria Kabye. Bambi. Muna nge mimi birthday ya lero. Happy birthday to you. Wala lenyo. Happy birthday to you. Happy birthday. How old are you, Mami Kate? How old are you? Naku. Naku. When did I fumbe? Hey. How old are you now? When did I fumbe? When did I fumbe? Hey. You are such a one. When did I? Hey. Nanga yen ne dite. How old are you now? Bakumuza, bakumuza. How old are you now? When did? When? What is that? When did I fumbe? Hey. Bova no muntu gaba muita chimuri abaye dite. Fumbe. Gwori nanye kakati basebole banyabo yes eno jetuze kwatuzo ku surprising mama Joani yes ate Joani kitegeza ndiko jao aha amwefumbe omanyi omanyabe fumbe omanyabe fumbe weba nanyini sente hey ulira amanya ulira ulira amanya ulira amanya warusimbizi bachi simbi simbi bachimuli bazimulisa okay basenoga bazinoga yes bantege bazitega dala baseba ngala bazigalira bampanga bazipanga bachisitu bazisitula banabumba bazibumba banange ne banaku bazikula Surprise team munange yes. Nituziteka mwenga to kuasuze mu myanzi muno ngatukwetegeke kuasuze myanzi netugamba bwe tunakera ati tunamusanga achazurwa keti happy birthday to you netugamba tumukere tusule yo tukole tutia bwe tunakera tuinzo kugwa mu jamu tuinzo kola tutia kofe katusule mu myanzi tuasuza ku police yes ulwatu sene to reporting what you say what you say police katye manyi tukunganyiza abantu ewo twajigambi abantu bagenda kukungana kakati baso watu kwatako kati kakati mami kate twagalo kumanya golowoza ani atusindise kwege kwege Kumutimbagano munange nina kasimu na sibi manyi Joana cho shuri de Joana cho shuri de ayaga simu yakama tinjina ojinina haba datia meyo mwana Joana Joana thank you ya
thank you, mami. Joelle, thank you. Webalo kula bidira mami bana ye. Kale no. Joanna, hey. Febo tubola ba wano. Yep. Tuliba kwa noba Joanna. Yep. Tuliba sister ba Joanna. Yep. Na ese bote tukolera bwere. Hey. Oh! Oh. Hey. Yafsha demu sente. Wanji. Ah! Era wano wano tutambula sente. Yes. Yafsha demu sente okuveka mpala okujewa. Obulide teka mu. Yes. Kati, engeri je akwagale nnyo. Okay. Hey. Engeri je akuloze zako. Engeri je wa mwagale nnyo. Yes. Mm. Nengeri je wamulabirire nnyo. Edaba kana weka kunyumirwa. Kale no mami Joanna, mami Kate mchala naku. Nkusaba tule katebe. Ate tukupepe tepepete. Tukufula wenda tula. Oyo yense. Toka yana. Oyo yense. Toka yana. Helera. Baina bakojabwe abaisilamu baina abantu babwe abaisilamu kati naye mbaisilamu wali wabakirize kibuli ne odi Kampala ne bagamba bo bayita bonna ngo yagalo bagatte wamu ngo ofumba kuno hey allo atene bagamba nti buno bo bwale sebuka kati bo bango bule obutekamu otekamu butono Buto. Hey. Oh, yeah, buto. Erane bagamba. Hey. Jabana bano. Tebagenda kukatako mama mulala. Hey. Bagenda kwa galo omunyo. Omunyo. Gwe munyo. Hey. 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 Omgalo. Omgalo. Nebagamba nti engeri gy'olima. Hey. Weta agamanyi. Dela. Tango kone chisowera. Hey. Ah. Amani gali wano. Kakati no ne bagamba nti olukoye engoye ze bakuweereza zeetaaga okuteekamu emirichi. Nebacha ayagala ogende kunona ntanga na mapapali. Kwe kulete box namba. Eya white. Era bajukira. Jowa ne Lydia mbulumu babuza ko ne kitole kato batti. Nebaga wai kabako. Kaba kuletele bitole byo. Era ne bagamba. Jowa ni yagambi. Yes. Nti
kojawe ali aline chisa na yejo wani yaga mantinze kuchisansukari yesukari Ridi yanaga manti bwe baba zala babu zanti azadde bana chi nti sukari nale nti wabafumbiranga kachai nga kabera wo muli lunaku kubilika ya feria yenku batandikira kukana akawano akulasika kawano ne bakanywa ne basayo nendala kobbo kabalete olo izeno nga te flaska Ne bagambe byokunywa ekyebyokunywa bo be bakikozeeko tewaba mulala akikwatamu ekirala bayasako ku nsuwa mami mbuwanyiga ensuwa gye wali okomeera ng'omwana ati muiwemu amazzi mu nsuwa muiwemu amasaanikira atagaliko yes ebagayiwamu Lydia ne Joanna twagala Maria afkamire aliseko ku mami ku hey kulwalu na kure bwamulisa bwati ngatukubenduru na kagano obugalo wantu kuri Maria tusifalo bale mulisa Lisa koku ku Lydia ne Joanna ku lobulungi bwa Maria. Jangu wangu sisa. Sembera kisache. Omwana afo mulenzi ali wasembera. Jangu. Amira. Kibyogera ku bintu bino bakwadde. Tobyagadde tubize. Neyanziza nyo neyanzege. Bankoze ko omulimu. Obadde obisuubira? Badde sibisuubira. Okay. Badde sibisuubira ate nga sibirowooza. Naye Mukama mulungi nendifuna. Amina. Etende n'ekitiibwa Mukama bimuddire. Amina. Kakati mami akaseera kano bakwano bange bano njagala basirike bwe kye. Bwe kye. Bwe kye. Owulire ku ddoboozi lya Joanna. Mama wa Joanna. Mukwano mama Joe omubwati. Atukwagala nyo nga gye nkomeza. Your first daughter, mwala omukulu ya Rabbi. Nga byonna twebaza Mukama akuumye okusingira ddala. Twebaza Mukama olw'okuba wayimirira n'otukuza. Si kyangu omukazi oyimirira mu baana bana. Naye ffe twebaza Mukama twaweebwa omukisa. We are blessed to have you. Tulina omukisa okubanga gwe mama wafe, gwe mama kyasinze mu nsi yonna. You are the best mom.
Ate valiza dela katonda. Tukwe valiza mama. We vali nyonyo. We vali kutuwa gala. We vali kufayo. Banai. Nze nonjo gero ruzungo mani. Nina waneno chachi jeji kwa sakazi ya mnae vrumbambu za university jena somera. Na inga old gali manyo goma miwa Joanna. Bana itukwe baza nyonyo. Binji wetu aitam. Binji. Tetu sovula na kusasura. Ne wetu gamba kusasura. Tetu inza kusasura. Lydia. Nageze zako mufuna samfunye na iya gambi akwa gala nyo. Nyo, nyo, ngaji tukomeza. Mama, bulidi dembe. Tufunye katono nyo, nyo, nyo. Na iku mazali wago ganeno. Tukusubiza, tugenda kubira techo. Cho subira, cho tuwa gala ya mukamatu msaba tukumide. Nyo, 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 kuwanga tukwa gala nyo, nyo, nyo. Gwe mama, chasinze, gwe vyo na vyo na. You are my role model. Echi okula vila kochangi. Yantende kukole. Mvuga ndi mwaka gwa kusatu na isi wa manye gange na ineva zanti kuba wante kateka sigamba nti ndi mugezi nyo kuba nzo yingile chiumba na lisi manye katunda na yu wante kateka to be a responsible woman okuba omchala asubolo kuyumidida in all corners mama tukwebaliza mama tukwebaliza dara mkwano webali nyo teka teka tukwebaliza ntifenatri mwaka gwa kusatu bana isi yangu na itwebaliza gwe webali nyo tuwebaliza mkama ya kutuwange chilabo kumazali wago nyumira antila ila thank you very much may God bless you bana ye mnyumire la ila nkwagaliza olgendo runji ngodaya atene mama tukwagala nyo nyo bana ye wabugambo wali Joanna tukwile kumungalo Oina cho yongera kawo mami. Mbasabira mukisa mukama bakumbi. Abakume bamaleko. Babere bulungi. Sibyangu bye baliko. Sibyangu. Mukama mbakwasa. Bateke mikono. Bagambe walinga bakulaba. Mukwasa mukama bateke mikono jeje kisa. Abakume. Amen. Atinoloza team kachapizo surprise team tusuka uwano. Fe aba athlete kachapizo surprise team. Tumaliriza era omukolo gukomi wano basebo ne banyabo mweraba mweraba